Ekkubo lino lye likoleka ekigo kya St. Matia Mulumba ekisangibwa Kyebando mu ggombolola y'e Manyiro mu disitulikiti y'e Mayuge. Ekifo kino omujulizi Matia Mulumba Wante Kalemba gy'asibuka. Ekifaananyi kya Maama Maria ne Yuda Tadeo bye bikwaniriza era abakristu bangi abagenda mu bifo bino okusaba ku mikisa. Entanga ziizo otandika okulengera ekereziya n'ekifaananyi eky'omusajja akutte Bayibuli ekitabo ekitukuvu ono ye mujulizi Matia Mulumba eyali omujulizi ow'omusanvu okuttibwa. Matia Mulumba Wante Kalemba yava e Mayuge ng'akyali muvubuka muto ddala okwolekera ebitundu bya Buganda. Ono y'omu ku bannayuganda abasooka okugula eddiini era nga yasookera mu ya Busiraamu oluvannyuma yeegatta ku y'Abakristaayo eno nayo teyagikandaliiramu neyeegatta ku nzikiriza y'Obukatuliki. Enzikiriza eno yamunyumira nnyo era bw'atyo yanyweza eddiini n'agibuulira n'abalala. Ono yabuulira enjiri mu bitundu omuli Gomba, Singo ne Bulemezi. Matia Mulumba yanyweza nnyo eddiini n'abakazi abana be yalina. Yalina okusalawo okweggyako abasatu n'asigaza omu yekka gwe yakuba empeta nga 28 ogw'okutaano 1882 era bw'atyo n'afuuka omufumbo eyasooka okugatibwa mu bufumbo obutukuvu mu Uganda. Mu biseera ebyo eyali kabaka wa Buganda Mwanga Basamulekere yali atandise okulaganagana ne bannaddiini bye yalaba ng'abazze okusaanyawo obwakabaka bwe. Ono yalagira basajja be okutta abaali bayita bannaddiini ennyo omwali ne Matia Mulumba ono nga yattibwa wakati wa 27 omwezi ogw'okutaano 1886 oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ku kasozi Kampala Mukadde. Oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Matia Mulumba n'abajulizi abalala, Papa Benedicto ow'okutaano yabalangirira mu lubu lw'abeesiimi nga 3 ogw'omukaaga 1902 olunaku lwayingira mu byafaayo by'ekereziya era ne lufuulibwa olw'okulamaga e Namugongo abasinga gye baayokebwa. Ekereziya ya Matia Mulumba Ekyebando mu Mayuge eriko ebyafaayo ebinyweza omujulizi Matia Mulumba okusinziira ku baseminaaliya Emmanuel Isiko w'olutaali mu ekereziya yazimbibwa mu kifo awali amaka Matia Mulumba mwe yakulira. Wano we wali enju y'abazadde ba Matia Mulumba nga tannabagenda Buganda nga muto, so ky'ova bateeka wano olutaali. Mu kigo kya St. Matia Mulumba waliwo oluzzi olugambibwa okubeera nti lwa mukisa, luno omujulizi Matia Mulumba kwe yakimanga amazzi. Omuseminaali ono atubuulidde nti abantu bettanira amazzi gano kubanga mbu gabakolera ebyamagero. Okuva Matia Mulumba lwe yalangira ng'omutuukirivu, abantu bakima mu mazzi ne bagajjawo ne bagatwala ngawonye enjwadde. Bantu bangi bazze n'obujulizi nga n'amazzi gabakolako. Mu kifo ky'ekimu waliwo ejjinja lino Matia Mulumba ne banne kwe bazannyiranga okufaanaganako n'oluzzi. Abakkiriza bangi bagenda ku jjinja lino okusaba ku mikisa. Nakayiza Christine n'abakristu abalala beenyumiriza mu mujulizi Matia Mulumba kubanga byabakoledde tebirojjeka. Ono agamba nti amaka ge gaatereera oluvannyuma lw'okwegayirira omujulizi ono. Nezika wano n'ajjawo ennaku zaali oba 9 nsaba nsiiba kati nawo kyenkola era sisobola kwerabira ye bano bwenkulidde kyekigo kyange kyemmanyi era omujulizi wange ono mwenyumizaamu Matia Mulumba mwenyumirizaamu nnyo nti lwaki buli kyojja n'osaba kituukirira. Bwana mukulu w'ekifo kino Reverend Father Charles Kakooza agamba nti omujulizi Matia Mulumba ye muwolereza w'abafumbo n'amaka era akoze omulimu omukulu mu nsonga z'amaka mu ekereziya. Amu n'asalawo n'okutukuza obufumbo bwe awolereza amaka, so ekifo kino kiyina okweyongerako omutindo. Ono ayogedde ku nkulaakulana gye bakola ku kifo kya Matia Mulumba okusobola okukituusa ku mutindo n'ettutumu lyakyo. Ekifo kino kiyina okweyongerako omutindo. Ono ayogedde ne ku kusoomoozebwa kwe balina omulina abantu abakayanira ettaka okuli oluzzi n'ejjinja ebya Matia Mulumba nga bino byankizo nnyo era ebyafaayo bya ekereziya. Ekereziya Katolika ebyayo ebyo biyisa mu ssaala, tuli kukisabira nti era luliba lulala kisobole okudda mu mikono gy'ekereziya